Robin na yumbe agamba nti mwalawe nabye dori emyaka omwenda yafuna obulwadde bamufukula oluso emyaka esatu mbika natandika okuvunda tandikira mu mutwe nebuka ne skini yoye nenjijanja bako nemutwalako mu dwaliro nebajanja bako nkomyawo ate ebintu biddamu budde na yumbe omutuze kuchalo nakabonda iruka agamba nti batamudde manolira gawira yanga tabavulira bulwadde okujja ku mudoli na rufenya yamutegeza omwana yalwala sukali kubiri ogwo gutandika nga amasira gano nga bola babu kitulika nga kukuta bikulukuta bwe bityo paka okuva ku mutwe paka ku bigere era agozise emyaka esatu ayongedde kunti akisiza ko kujanja omwana ono wabula omwana yongera kufuna nkati n'ensimbi zamugwako sina kyentunda sina kyentola kyentola kyona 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 sina muntu yenna anyamba awanjagidde abazira kisa abasobola okumuyamba okumanya endwadde eruma omwana alina obuyambi buyise kusimuzi wa manga ye Emmanuel Kasozi yakuba amasasi mu lubuto ebyene ebigenderere bwero mu bubbi obwakulyoka mu bairo maneka jansi lweza bbi nga bwe twakulaga mu liiga fakatali kunfunga 25 mwezi gw'12 omwaka ogwedde ali bubi era nga bagenda kuddamu kumulongoosa ono gutusanze muzigo gugwapangisa lweza alomboze nako n'obulimu bwalimu okufulayo kuba amasasi nga n'obujjanji bwamalako obukadoosa mu 17 yansaba kunnyamba okujjanjaba obulumi bukyannuma kuba olubuto lukyannuma nkyalina obulumi mu lubuto ngezezzaako okutetenkanya okulaba embeera yonna funa obuyambi obuneetaagisa naye nentuuka ekiseera nga nnemereddwa kwe kwekubira omulanga ku Bukedde TV ategeeza nti ensimbi zino zava mbaluga n'emikwano wadde nga abakuba amasasi gano bali mu byambalo ebyebitongole ebyokwerinda ono yeetaaga obukadde obiri n'ekitundu okulongoosebwa omulundi ogwokubiri mu ddwaliro ensambya wendi natereeramu naye nga nkyalina obulumi mu lubuto kuba nkyetaagisa okuddaabiriza okumpayo operation nga kineetaagisa obuyambi mukyala we nasitunda nennyonga agamba nti okuva bali yakuba amasasi obulamu banyigiriza kyasobola kukola nga luli we yakolanga kati essaawa ya leero gye twetaagisa buyambi baamulongoosa ne katoto lwaddamu ne lumuluma tanaba kutereera nanyini mobile money go baba atubulidde byaliwo n'ategeeza nti obubbi omundo bweyongedde nyika jansi kalo n'obwafiriddemu oso mulamba naye nga twali tetubiwuliranga ebyo byababbi kubba bantu kyokujjako ebabba ku gaazi awo ne battiramu ne osi ne bamutta Rubega Ivan ne Ismail Nsibuka ekisikedde guli ino Rwabukedde TV.